guys, welcome back to my YouTube channel New Joan Uganda. Mbalamusizaako mwena munzikiriza ez'enjawulo abalokole Mukama yebazibwe abasiraamu salaamu alaikum. Oyinza okuddawo n'obuuza Joan akozesa ki ku skin ye, ataddeko ki biki bikyo kitegeera. Ntaddeko sinabye ntekako naye akolumu ntaddeko olive oil ne nice cafe n'embisingako birekawo obudde bwonna bweyagala nomano binabamu. Bw'oba tolina olive oil osobola okukozesa honey, biteekeko okugezaako ku massaging ojja kukola nga skin yo evuddeyo. Please subscribe katogere ku nsonga endeese tusobole okugenda mu maaso nga tukola ki? Tusobole okwekumira omutindo guno, tusobole okugenda amaaso nga twogera engeri abaana gye bayitamu ebintu nga babonaabona mu nnyumba z'Abarabu. Please subscribe. Bamikwano ekindeese okwogerako kiri bwe kiti. Tokwatako emiko zonna n'ozigatta. Ingredients kati eno nga gy'olaba nti eno bagiyita ditto. Okitegeera waliwo ne ditto endala nga yanjawulo naye nga si kalo ono. Ne tubaawo n'eno gy'olaba nga Clorox. Ono ye akola ku bintu ng'olugoye Uganda gwe tukozesa nga jjiiki. Gwekozesa nga jjiiki. Ono Clorox bw'omukozesa ennyo oba gy'okoma omuwunyiriza, bw'omukozesa ennyo engalo zo zoonooneka, bw'oba tomukozeseza mu ngalo ng'okoze eki ng'omukozesa nnyo n'okoma omuwunyiriza, amagwe goonooneka. Abantu abamu kye batamanyi. Mukozi munnaage ng'oliba nga boss we ayagala nnyo Clorox ng'abo ab'e Jordan bagala nnyo Clorox. Bawunyiriza Clorox mu kunywa Clorox. Banaye Clorox ali dangerous nnyo. Clorox ali dangerous. Alina obuzibu bungi Clorox ono bw'omukwata olina okukola nga okozesa glove. Tokozesa Clorox buli lunaku. Ne bw'oba nga tomukwatamu naye n'omuwunyiriza ayonoona amawugwe. Oyinza obutafuna obuzibu kati naye budde Uganda oba ogenda funa obuzibu. Bw'otakoze eki? Bw'otamanyi. Nga gye bwava naye nga okuwunyiriza Clorox ono omanyi nti okozesa nnyo Clorox buli lunaku. Omanyi bano Abarabu tebamanyi nti Clorox eki bo babeera wali nga batudde. Tebamanyi nti Clorox alina obuzibu oba tabulina. Kati Clorox nga tumuvudde. Clorox ayonoonye engalo ngenda kubalaga bakafaananyi omwana engeri gy'ezaayonoona. Mugenda kuwulira story ye ng'annyonnyola engeri gye yayitamu. Kati ngeri nga tuvuddeyo waliwo eno ditto. Waliwo n'endala ditto. Bw'oba ogenda kusiimula ennyumba y'Omwarabu tokozesaamu bikemiko birala. Bw'eba ditto kozesa ditto yekka. Bw'eba kangezeze nti bw'oba kale kangamere nga kino kyakusiimuza kozesa kino, tobikwata n'obiggata byonna wamu mu baketi emu. Nze nabigatako ne binjokya engalo okumala wiiki nga buli nkwata ku mazzi engalo nga zinjokya. Naye nabikozesaako omulundi gumu ne ntegeera nti kino ekintu kiddengerasi eri engalo zange saddamu kola ki? Saddamu bikozesaako. So kati bamikwano awo bwenjagala tukole kituuke kumbi mugenda kulaba oyo omuwala engalo ze zifudde. Twajja wano kunoonya ssente naye ssente zisobola gula bulamu. Nze nabeera Jordan kusika muguwa okutuuka mpaka nakola ki navaayo. Okutuuka mpaka lwe navaayo direct. Era naddukayo na buddusi. Nasooka bakyankalanya ne ndyoka ne nvaayo. Mukitegeera. So kati awo mugenda kulaba omwana engeri gy'awamu ka vidiyo nze bosi wange yali ow'e Jordan. Ayagala njoze ebintu ng'ateekamu sabbuuni. Ono sabbuuni wali mumanyi ono gwe bayita Fair. Bw'amuteeka mu katasi n'ateekamu amazzi nze bwe ndaba ng'agenze nga mukwata nga muyiwa. Bwe mmala omuyiwa wali eri nga nziramu nga nkola ki? Nga nteekamu without Clorox. Najja naawunyako n'atandika okuyomba ne musirika ye mugamba yomba. Kubanga mmanyi nti Clorox ayonoona amawugwe. So bamikwano tugenda awuliza omwana ono engeri gye yabonaabonamu e Jordan. Bannaage ofiisi teziyamba. Ofiisi nze bwe nabonaabona e Jordan ne ngamba ba ofiisi babagamba banziggyeko essimu. So I'll never forget. Sisobola kyerabira. Kati tuva Uganda ne tugamba nti oyitamu ofiisi esobola okuyamba naye ofiisi gy'ogamba okuyamba kubanga eba yalya ssente nga teyagala kuza ssente mabega ate yeba ekole. Sometimes ofiisi zitalina abakozi obuzibu. N'osanga omwana nga yeese naye nga teyaliise kubanga ofiisi eganye kola ki? Ofiisi eganye muyamba. So bamikwano ngenda bateerawo ka vidiyo mukawulirize mulabe omwana engeri gye yabonaabonamu. Musulawo komenti yammwe omwana yabonaabona. Sometimes ndaba abaana babonaabona ndaba nga nange bye nayitamu byennyini nga ndi Jordan nga nakaaba. Ate n'ekyowabu nga kikoma kuyitawo nga kigamba muleke akaabe okutuuka mpaka lwe navaayo. Bakukubidde ki?
olunaku lwazituuse lwabadde lwakwosa ggulu omukyala najja nansanga mu kiyungu nambuuza nti okola kikunzi ne mugamba ndi mukoza bintu nti vaayo jangu ogende mu ddiiro gy'oba olongoosa nemugamba eddiiro mumaze oddirongoosa nangamba jangu oliddemu nendiddamu nankuba nemubuuza kiki ekinkubya n'asirika naddamu nankuba nemubuuza kiki ekinkubya nzizizza musango ki tewali nenkwata amazzi amacaafu nengatwala eri gye tuyiwa emmere eriwala ng'endiga gye ziriira namaze obbiyiwayo komawo mutabani we n'akwata ejjinja ankube nendyewoma ndiyita ebbali nenkomawo nenyingira munda nenzira mu bintu nenjoza mukadde n'abeera ngangira zino engalo zino okubeera wezito omukadde yadde n'ateeka Clorox mu mazzi n'angamba njoze ebintu namusaba girapusi n'azinyima mu sabbuuni simanyi bye baali baateeka sabbuuni nanjokya bw'ati ne Clorox toyinza kuutasambadde girapusi bwentyo buli kimu bwentyo bwenkikola kyatwala bbanga ki okuba ng'okola bwotyo nga tolina giravusi siwozezzaayo omwezi wadde eggulo n'akwata emuggo yaŋŋambye lyanzuukusiza nasiiba nkola nensula nga nkola nenneebaka okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 4 n'aŋŋamba va mu buliri nenvaayo mu buliri nentandika okwoza n'aŋŋamba yoza n'aŋŋamba jangu osiimuule neŋŋenda okusiimuula n'aŋŋamba biveeko genda mu kinaabiro oyoze engoye nenjoza engoye naadde nzitwala okuzaanika n'akwata omuggo ogenda okunkuba yakubye ebbaafu nataddewo ebbaafu n'akuba ebbaafu n'ajaasa nenkwata engoye nenzitwala nenzaanika nenkomawo nenzirayo mu kinaabiro najja n'omuggo n'anfumita mu kifuba nemubuuza kiki ekinfumisa nenjozeza endala nazo nenzitwala obuzaanika nenkomawo kyava ddamu n'anfumita mu mbiriizi n'anfumita ne mu kamwa nemubuuza kiki ekinkubya kiki ekinfumisa emiti nemugamba ekifuba kinnuma lwaki onfumita mu kifuba nzizizza musango ki n'aŋŋamba yitawo osiimuula engoye nenzivaako nengenda okusiimuula kapeti n'akwata omuggo n'atandika okunkuba nemubuuza kiki ekinkubya nga tewali kyanyega nemubuuza kiki ekinkubya muwala we n'avaayo ow'olubuto n'aŋŋamba gwoyina ensobi nemubuuza ensobi evuddewo kiki wano kyesibakolera buli kimu kyemuntuma buli kimu nkikola tewali kyesikola tewali kyakimu kyemuntu gwe nnyuma kaabaani buli muntu ekintu kyenkimukolera waliwo kyesisula nga sikoze nkuuta ebisenge buli wamu nkuutawo tewali we sikuuta noŋŋamba kola kino nenkikola ti waliwo omusango gwe nazizza naddamu nankuba kati muwala womuto we yafulumye n'aŋŋamba kuyoza engoye naadde nkyayoza engoye n'aŋŋamba engoye ziveeko mukadde ndi mu kinaabiro n'aŋŋamba kuuta ekinaabiro naadde nkutama naddamu nanfumita mu kifuba nemubuuza ddala ki ekinkubya nzizizza musango ki ogwo ogunkubya kiwaliwo kyesikola kiki kyesaakoze nembuuza muwala we kiki kyenasuze sikoze nokumakya lwakomyewo omwakomyewo waliwo kyesaakoze nina omusango gwe nazizza wano mulyoke munkube kiki kyesibakolera muwala we n'akwata engoye zange ensawo n'azikasuka ebweru n'abadde nnyambadde yunifoomu zaabwe ze bampa nga n'engoye ezasooka bazikwata ne bagenda ne bazisuula simanyi gye bazisuula ze basooka okumpa kaleega kange empale ne yunifoomu n'akokumutwe nenkola ki nenzira we bakasusa engoye wabweru nembaga sijja kuluyomba namu kanjijjamu engoye nenjijjamu ekiteeteeyi kyenayambadde nenjijjamu yunifoomu zaabwe ze bampa nenzikwasa muwala waabwe nempeeka ensawo naadde empeeka ensawo ne bonna ne bavaayo ebintu babikasuse mu manju nenfuluma wabweru
webwatuuse manju ne balyoka batandika okunkuba ne banjijjako ebintu byange ne banziza munda we bankuba ebikonde. Alina mutabani we omukulu n'atandika okunkuba ebikonde mu maaso n'ankuba ebikonde mu matama n'alyoka nkuba omugongo gwonna wankuba ebikonde wankuba ku seminti nga sirina kyenkoze. Ne mbagamba mumpe ebintu byange. Ne bangamba nti bantwala ku poliisi. Ne mbagamba muntwale ku poliisi. Ne bantwala ku poliisi ebintu byange byonna nga babisigazza wadde n'ekimu nga sirina kyennyinze nakyo okuleka engoye ze nabadde nnyambadde. Ne ntuuka ku poliisi ne bambuza yinkama yange ngiyina ne mbagamba be bagiyina. Ne bambuza pasipooti yo giyina ne mbagamba be bagiyina. Ne mbagamba mulimu ebintu byange mu nsawo mulimu n'ensente zange. Ne babindeetera ensawo ey'omungalo ne bagindeetera ne balyoka baddiira ey'okugenda eyabaddemu engoye ne bagisigaza empale zange ne bazisigaza paadi mata buli kimu ne babisigaza bampaddeko ngoye nangalo. Sente bazimpadde zo. Bazikuwadde sente zo zirina? Ye. Zonna? Ngoye z'obanja na passport bagimpadde. Naye nina obulumi omubiri gwonna. Engalo zizino omubiri ennyama yonna ennuma. Batuuse ku poliisi ne bannyambula banfumise mu kifuba buli kimu naye muno mu kifuba munnuma nnyo feesi ennuma omugongo gunnuma. Sirina kyenaziza simanyi musango gwe nakoze wadde n'ogumu ogwankubiza buti. Mbabuuza kyenaziza tewali. Ndowooza omwana mumuwulidde sitoli ebadde mpanvu. Mwana mumuwulidde sitoli ebadde mpanvu. Naye tugende bannange okwesabira. Oba okyali Uganda ng'okuba pulaani z'okujja eno kisaako okwesabira ogambe Mukama ntemere kuba oba wengenda okgenda. Mukama abantu abo bengenda okulamba bawonga n'omusaayi gwo. Bannange abakozi abamu kale kino omunansonyiwa engeri gyengenda okyogeramu. Gye bali abaana eno mu kifo ky'okuddawo ne basaba biki nga badda mu byala naye nga bw'osaba Katonda akulembera. Bw'osaba Katonda akulembera era osigale nga twesiga Katonda nga bwe tusaba. Nze Mukama eyanzigye Jordani nga bw'ogenda okulya ekintu kyonna basooka ng'olina osooka n'ogenda n'osaba olukisa. Madamu njagala kulya. Ebyo bye saamanyiira kyova olaba nakoma wano eno. Waawe naye saakola omusango. Banaye Abawarabu bavuma naye twesabire Mukama asobole okutuyambako mu mbeera ze tuyitamu. Tewali Yesu tewali lugendo lutalimu makoona. Naye kasita buli kimu kyesiga okiteeka ku Katonda buli kimu kikola ki? Buli kimu kyanguwa era buli kimu ne kibeera bulungi. Before nga tonava Uganda saba. Okitegeera nze time gye nagenda Jordani na paako kaayi naye nabyo nali ngobako nga sirya waka myezi 9 ne St. Louis ne bazirya nenyingira poliisi okola ki okuzijjayo. So kukyovula na paako nga njagala nve waka nga bwemumanyi nti tolina ssente stress nengenda Jordani. Mwezi ogwo nagendayo leero okuregistaringa ku makya olweggulo nga bamaze dde okunnonda kubanga womanyi Oluwarabu ekintu kikola kikwanguyira naye nga simanyi nti abantu abanoonyeza nti bantu babi. So kale nosanga ntomedde bwentyo osasooka okutwala time taking time na paako kakyovula natuka ku ebyo. So bamikola tugezeeko nokola kino kwesabira Mukama ajja tuyamba. Please subscribe to my YouTube channel. Olwo n'ebirala ebikyajja bye tulina okukola kitulina okugenda nga twelowoozaako nga ffe nga twewa ku magezi. Mukama bampeera omukisa. Mbagala nnyo. Bye.